Embera yomukulu Jakana Nadduli ate mwatu eyungula amaziga abagenzeyo okumulabako wali mukomera ate mwatu baloja ku Pregen Media twagamba fetwe wayo okubanga ate tukuwa mawulire gonna gabagagenda masomo gwanga eriya Uganda nga bulijjo video eno osoka jo likinga ate mwatu netweyongerayo womala ojiwuliriza ate nojimalayo nosobola okubanga ate okomentinga endowooza yo Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain, saidi za wali Uganda tuba gamba muri big nyo mwe bali kubanga ate mwe kumira kumukutu ogwa Progen Media okusobola kubanga ate update zona muzifuna bolonji nyo ensonga ezomukulu Jakana Nadduli oluvanyuma lwa munansiko oba muyite taata we Alhaj Abdul Nadduli okuvayo nate kabajeno banebe yalwana nabo entalo kuninga okubanga ate bavayo bamunyonyole mutabani we aliruddawa ate kyaddaki olunaku olwalero mutabani wa Haji Nadduli lero akomezeddwawo mu kkooti nga kimulese kwe kwegaana omusango gwe baali bamukaka okukkiriza nti ayawula yawula mawanga ono nga bamuleeta mwattu takyasobola kutambula olw'emiggo okutulugunya kwonna kwe baamuyisaamu era nga musajja wattu yeekulula bwekuluzi era nga basibe banne be basobodde okubanga bamuyoolayoola okusobola okubanga ate bamuleeta mu kkooti naye nga ye takyasobola kutambula yadde era nga kigambibwa okuba nti omukulu ono basitula musitule era navaayo yengaye yekakabye n'abaako ebigambo byagamba secretary wa NUP Lewis Lubongoya amugambye mwatu ebintu bye bampisaamu wembikunnyonnyola nyinza obutabimalaayo ate oyinza obutabigamba abantu nga bwe biyinza kubeera naye nsaba kimu Katonda nnyambe nsobole okubanga ate nva mu kkomera nsobole okutottola biki bye bampisaamu omukulu Nadduli mwatu ebintu byanyonyodde Lubongoya mwatu bibadde ebingi nga nawe babigamba ate mwatu otondoka n'okaba amaziga era mu mbeera eyo omukulu ono Secretary General Lewis Lubongoya asobodde okubanga amuyambako okuddamu okwegaana omusango n'okumusabira bail basobole okubanga bamuta aveeyo naye abakulu bakombye kwerima ne bagamba nti kkooti ajja kuddamu obuwulira ensonga ze mu wiiki ejja era n'ebya bail we bajja okubisabira erabe oba egimuwa oba tegimuwa era nga omukulu Lubongoya abadde awerekeddwako Edemotwe ne Nobert Elba ariho n'abalala abali saidi zeeyo mu NUP ababadde bagenze okubanga ate bakebera ku mbeera y'omukulu Jakana Nadduli essaawa zino byebyo ebikyagendera ddala maaso naye nga ffe tuba tukuwa updates zetolola egwanga eria Uganda likinga commentinga era subscribinga.